Bampita Dr. Kansi waliloledde mu magezi eddagala erigonza omumwa gwa nnawunnya oba ogwa Afrika tukiyite mana mwana wange w'obuwala oyina ekizibu ky'okubeera ng'okaluba ku mumwa gw'emmana ng'omusajja omuwa obuzibu obwo okuyingira omusajja natandika okubeera ng'aluma omumwa gwa waggulu gamazima ng'asiita busiisa okuyingira naye nga mbirigo nga yenna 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 asiita nga bwe twasiita nga tukyali baana bato nga batuggyeko ekiyitibwa omugaati oba nga tukaabira omugaati n'osiita ebigere wansi n'omusajja bwatyo bw'asiita ng'afufinira oba ng'afuba okuyingira munda mwana wange waliwo eddagala erisobola okugonza omumwa gw'emmana n'obeera nga tosobola kusumbuwa musajja kuyingira oba omusajja nga tafuna buzibu kuyingira mu nnabunya ebiseera ebisinga bannakyala babeera babuguma munda era nga bayina ebbugumu munda naye nga ku mulyango kuno waliwo obuzibu bw'okubeera ng'omusajja ayingira bannakyala bano bw'omuyingira ate munda munnange waba wasufu okwekutula olw'ensonga wabeera y'amazzi ate wabeera waserera okwekutula naye wano ku mulyango wabeera wakufuba bufubi n'ogamba tino gamazima ono mukazi wa lwazi munyige bunyizi bulago naye nga gamazima si wa lwazi kannakyala kayina obuzibu kuba omumwa gw'emmana gwayaako gubeera gukaluba oba nga gusumbuwa omusajja okuyingira waliwo eddagala erisobola okubeera nga ligonza emmana n'ebeera ng'esobola okubeera ng'omumwa gw'emmana ogwo guba gusobola okugonda mwana wange waliwo kuba ffenna ffenna abangi twali tukimyeko ndowooza ku mazzi woba waliyo kimyeko ku mazzi mwana wa maama waliwo we twakimanga amazzi ekidomola ne kitiriika bwe kyabanga kitiriika mwana wange waliwo ekiddo kye twafunanga ne kisobola okubeera nga tukikunya ne tukiteeka ku awewatiriko bakka tuliko akakatiriikira ddala n'otandika okubeera ng'okikunya naye kijjamu ekyovu kireeta ekyovu n'obeera ng'okunya kumu abaakima amazzi k'okuba mulimu baganda bange bo nga tebamanyi na luzzi gye luli nga ye okuba weyazaalibwa tamanyi luzzi gye luli era nga takimaawo ku mazzi gamazima kano komukeesonyiwe mutandike kubuuza bubuuzi tino ddagala ki eryo naye ngamba mmwe baganda bange abaakulira mu kyalo oba abaakula nga mukima ku mazzi wakima amazzi ekidomola nga kitiriika ekidomola we kyabanga kitiriika twafunanga ekiddo ekyo ne tubala nga tukikunya we twamala okikunyanga twakiteekanga ku kidomola ekiddo kino baakiyitanga ekitengejja ku mazzi ekitengejja ku mazzi kibeerayo ku nzizi oba kibeerayo ku nnyanja wona wona w'oba okisanze bakiyita ekitengejja ku mazzi twakikunyanga we twamalanga okikunya mwana wa maama twakitekanga ewali awo watonya naye nga kireeta ekyovu buli wonaokikunya wooti n'okikunya kigenda kuleeta ekyovu kati mwana wange gwe asumbuwa omusajja okuyingira funa ekitengejja ku mazzi wonaofuna ekitengejja ku mazzi mwana wa maama kikunye wonaomala okikunya ddira olugalo lwa wakati luno onoomala ofuna olugalo lwakati tandika okukwatamu ekyo ekyovu kyokunyiza ekireese amazzi ago tandika okukwatamu nga wosiga ku mumwa gw'emmana oba ku mumwa gwa ffuudu tandika okusigako mpola mwana wange wonoosigako omuddiŋŋanwa oba ennaku nga ziizo mwana wange ogenda tandika okubeera nga omumwa gwo ogw'emmana gugonda ngeri omusajja waaba akuyingira tafuna buzibu tafuna kubeera ng'aluma omumwa gwa waggulu ayinza n'okukufuuyira nga gamazima afuba okuyingira anti takireke tagenda kuleka mmana yo kuba gamazima oli mukazi we ate tagenda kwenda bali kuba akwagala mwana wange nawe tandika okubeera nga oyanguyiza bbaawo okubanga ayingira tandika okwesalira amagezi gwe ayina ekizibu kino osobole okubeera ng'ogonda omumwa gw'emmana osobola okubeera nga ofuna ekyo ekitengejja ku mazzi ekyo ekitengejja ku mazzi wonaokifuna n'okiyenga n'owomala okiyenga otwo otuzzi otuggyamu oba ekyo ekyovu ekigyamu kyoyina osiiga ku mumwa gw'emmana omumwa gw'emmana gugenda kubeera nga gugonda bwe gunaamala okugonda omusajja tagenda kufuna buzibu kubeera nga aluma ogwa waggulu kuba wanaaluma ogwa waggulu ojja genda okukomekereza ng'akubye eddoti anti ng'afuuye bagambe sezaala oba saalongo agenze n'anyampiira ku mmana naye nga gamazima tebiba birungi naye nga musajja wattu afuba bufubi oba nga aluma ogwa waggulu olw'ensonga wano ku mulyango wamuwa obuzibu wano ku mulyango okuyingira wamufuukira ekizibu kyova olaba agenda kutuuka akunyampire naye nga tannaba kunyampa oba okuziyiza okukunyampira mwana wange funa ekitengejja ku mazzi osobole okubeera ng'ogonze mmanayo amannya bampita Dr. Kansi waliodede magezi osobola osubscribinga channel yange eno osobola ogenda ku www.kansiwa.com guba mutimbagano website osobola ogenda ku Facebook ononoonya bampita kujja Kansiwa YouTube towerabira okusubscribinga oteekamu erinnya Kansiwa ddabo ayi ogenda kukomekereza ng'emisomo gyange gyonna gyonna ogifunye.